Anet Yiga mukyala wa Yiga w'omugenzi. Omanyi ffe bwe tulokoka tulaba nti oba Bibuli bwetulambika egamba nti omuntu bw'avaawo avaawo mubiri naye omwoyo gusigalawo. Kyova olaba n'omuntu bw'afa ffe tetukaaba bagamba omuntu bw'ali kubanga omwoyo gukyaliwo. Okitegeera kyova olaba tusaba ayi Mukama Katonda wa Isaaka wa Yakobo tumumanyi naye ate tumusaba kubanga twamusangawo. Okitegeera kati nange wali kubanga omwoyo gukyaliwo nga Bibuli bwekirandika kubanga ndi mukkiriza nalokoka. Era walokokera mu kyaki? Nalokoka dda naye okutuuka mu kyaki ya Pastor Yiga n'abadde ndi mulokoka. Wasisinkana ddi n'omugenzi? Nnyina okugamba kiri kimu kugamba nti Pastor Yiga abadde musajja wange tumaze emyaka 10. Ekyo kiba kimala. Ebyokusinkana siri mwana muto nti ngambe relationship n'abadde nyina naye bwebanga olaba nti nyina omwana n'abadde ndi mu maka ge kiba kitegeeza nti ndi mukazi we. Yanyanjula ndi mukazi we. Ekyo kiba kimala. Oli wampeta? Yanyanjula n'aginyambaza naye twabadde tutanaba kugattibwa. Oba kitegeera yeeno. Era omulinamu omwana biri bitya ebituufu? Amawulire go gabaawo era agafuluma matuufu kubanga n'abadde ndi mu kooti. Naye ate nasooka okubula obuyambi bw'omwana. Pastor Yiga bwe yavaawo nabonaabona nenva mu nnyumba eyabadde ampadde ne bangobamu n'amaka gange ago n'abadde nina g'abapangisa eri nabweru ne butuukawo nsobola okugalaba na receipt book nzirina n'abadde ne landlady ningatunda nti tununule ABS babadde bagikutte ennaku z'omwezi nga oba 9 mu Maachi. Kati ennyumba eyo ngitunda nagitunda nteekayo sente ezo. Naye ate ekyo si kikulu ekyo kankirekerawo naye bino ebiri gundi mu mawulire. Kati obuyambi ne bubula ningenda ninsaba obuyambi nkugaana kati ninsalamu ninkola ntya ningenda mu ofiisi ya President natuukayo abantu anti-corruption unit obuyambi ng'osaba ani? Omusika Yejingo Andrew balekamu mu bigere bya Pastor Yiga. Kati buyagaana nindukira ku kooti ku poliisi. Bwenatuukayo ku poliisi kirira Jengo wamukubiranga masimu okuyamba? Nasooka okukuba amasimu nsabira mu kyaki ya Pastor Yiga nakati nkyalimu. Okyasabiramu? Nagaana okuvamu kubanga tiwaliwo ensonga enzigyamu ne bwe mba nkayana ne Pastor Jengo naye ebyo bya famire. Sigamba nti nfulume ekyaki oba njogere bubi. Siina lutalo ku kyaki ya Pastor Yiga, siina lutalo ku lwa Jengo naye Jengo njagala abeere mwenkanya. Oba okitegeera? Abeere mwenkanya kunze n'abaana abalala aba Pastor Yiga. Oba okitegeera? Kubanga abalala abaana aba Pastor Yiga waliwo nabo abatalina bwenkanya. Kituufu. Kati nakuba amasimu ninkubira Jengo yasooka kumpa appointment era bwe ntuukako kati neegaana. Kati awo ningezaako okunoonya emikwano nti ezijingo mu mbeera ntanaba kugenda ku poliisi naye bamutereeze ng'abantu abakulu. Kyagaana ningenda wa Pastor Serugo ye yaweereza Pastor Yiga ebbaluwa y'obulokole era ye muntu yamwogerako mpaka yakomekereza nga kitaawe wa Yiga ow'omwoyo era n'omubiri. N'ogendayo? Kati ningendayo bunatuukayo nimugamba obuyambi bwagaana ABC ninyogera byonna. Kati oyo nangamba kankubire Jengo. Jengo namukubira bwe yamukubira namugamba mumanyi omwana waffe na Anete mumanyi naye ate kandabe we ntitenkanya ngenda kumuwa sente. Kati omusajja n'agamba genda ojja kufuna. Naye ate awo byagaana. Kati nkubira oli amukubira essimu n'atooka n'atalifaako. Kati nange awo ninkola ki ningenda ngenda olwedde nsaba. Kati ningamba nti okyasabira ku kyaki ye? Kati nkyasaba ne sande nga tetunnagenda okusabirawo yali akimanyi nti oli maama kuba obanga maama we?
takimanyi. Okay. Era na pastor Iga yamugamba akimanyi. Kati awo ninkubira pastor Jengo nangamba jangu. Kati bunatuukayo tinamulaba. Ningamba abaweereza Jengo yampa appointment naye ate nkole ki n'abagamba Jengo agenze. Kati nankola bwati paka bunakoowa. Kati bunakoowa ningenda ku police. Polisi yawa? Ya Nansana. Mukoti ya Maka. Kuba nawuliddeko tinogenda mu office ya president. Office ya Nakalema. Then kitula. Era bakyogerako ne kkooti. Butwatuula office ya Nakalema ne bayita Jengo. Jengo bamuyita nasooka n'agaana ndowooza n'addamu ne bamuyita ne bamuforcinga Jengo n'ajja. Kati byajja bamubuuza omwana ono omumanyi n'agamba omumanyi wa taata. Kati n'agamba lwaki otawo omukazi buyambi n'agamba nze n'abadde ntategedde ntayagala obuyambi kati ate bw'oba omanyi nti omwana wa taata obadde omanyi nti ali aki. N'agamba katolo kuva olwaleero ngenda kukwatagana ne Anet muweki nga muli ewa Nakalema. Twabadde tuli mu office ya president. Okay. Naye ekyo twakikola sigamba nti bali ba anti-corruption bano office ya president egyo bw'obanga oli mu mateeka tibasobola kukwata Jengo naye twamuyita gamba nti azzeewo embeera mutuule mwogere. Tutuule twogere. Nze n'abadde ntayagala nti ngende mu kooti naye bamuyita n'agaana. Buyagaana ne bangamba omanyi genda mu office y'amaka genda ku poliisi ogende mu kooti y'amaka kubanga wano ffe tuli ba anti-corruption unit tusobola kukola ki ekintu ekyo. Tinagenda nzija wano ku poliisi mpootinga omusango ne bamuyita n'agaana. Ne bamusamoninga n'agaana. Ne bamuwa weeks 3 okujja n'agaana. Kati ne bamukwata ntugenda ku kyaki ne bamukwata. Bwe bamala okumukwata ntugenda wano naye ate fayiro yabadde maze kugenda mu kooti n'ajja court order kumukwata olw'okujeemera Simmons. Kati bwe twatuuka ne bamukwata ne bamuleeta wano olwadde olwokutaano. Kati ne bagamba nti kati mutwale mu kooti aveeyo ku Mande mu kkomera then awoze omusango. Kati nindaba bambi ne banyegayirira ate nange kyabadde kitali kigendererwa nti ntwale Jengo mu kkomera. Kati banyegayirira nange ningamba ekisooke tutuule. Kati bwe twatuula Jengo n'akkiriza n'akola n'endagaano eri ku poliisi. Nange nyinawo kopi. Nga ndagaano agamba atya? Agamba nti Jengo n'akkiriza nti mpeereze Anet buli wiiki emitwalo 10. Okay? Emitwalo 10 omwezi emitwalo aga. Kati emitwalo 4 ago just yakulya omwana bw'alwala ng'ebyo. Kati yantegeeza nti Anet omanyi nti nyina abaana ningamba kati kkiriza ezo naye okusoma na rent etaliiwo. Oba ntegeera ninzikiriza. Kati ntukole endagaano. Ninteekako omukono na Jengo nateekako omukono. Ne kyaki bali abaamuyimirira nabo ne bateekako ki? Omukono. Kati bitwala ne bamugamba ogenda kukomawo ne bamuwa ne bagamba agenda kukomawo ennaku oba bamukwata ennaku z'omwezi 2 October. Kati ne bagamba ogenda kukomawo ennaku z'omwezi 2 mwezi. Kati mwetereeze awo ne bagamba endagaano egamba nti katugende tuddeyo tulabe obanga tusasula ebbanja ly'ennyumba eri bambanja miliyoni 3. Bakubanja miliyoni 3. Kuva ogwokuna yiga bamukwata ku gwokuna n'agenda eri ekitalya yanakoma okusasula ennyumba eyo. Banga nga deni. Era landlord mwebaza kubanga musajja musiraamu. So n'ennyumba nga bakubanja miliyoni meka? 3. Otyo. Kati ningamba okay nibagamba katugende ku church then tuture meeting. Then meeting eyo tujja kujjamu sente oba tukanye then tulabe sente oba tusasula. Then n'ennyumba y'olimu tutandika okukola ki? Jengo awulira. Ateekako omukono ku ndagaano. Otyo. Kati ningamba ebintu bikoze ki? Biwedde. Kati nyo ningenda. Kati awo ennaku z'omwezi 23 n'akomawo. Kati yakomawo n'ajja endagaano ajeeganye. Gye yakola? N'omukono gwe gulina evidence njirina.
kati n'ayigamba nze sente ezo emitwalo 4 ziriko okusoma ziriko ne renti olaba n'amasomero bagaggala naye abalala babakokinga abadde asomera yali asomera mu ssomero lya Serena asomera Good Times basasula mmeka ntwalo 7 nga ye agamba akuwa emitwalo 4 waliwo okusoma waliwo okulya waliwo okwambala waliwo okulwala waliwo ne renti kwana ng'osula mu yemeke oba emitwalo gumu oba 15 nabwo emitwalo gumu okay tugende mu maaso kati ekinakola poliisi yo yakikubirawo ng'akomawo nga yeefuula kati poliisi n'ekikubirawo ntanaba kwogera muli ku poliisi yawa ye Nansana otyo division negaana negamba Jengo tolumwenkanya ekyo tusobola kati basindike wa kooti kati kooti esalemu kati n'agamba ekyo tukisoboka nange sirina ate ne za rent zinagamba tusooke tutuule mu meeting tunoonye sente z'omusajja ziri $3 million nazo ziganye kati nimbuuza Jengo ebintu biteekawa n'agamba gwomanyi kati tulina omwezi tugenda kuwa emitwalo 4 naye waliwo rent waliwo amateka omwana waliwo okulwala waliwo okwambala waliwo ne rent n'okusoma mitwalo 4 kati poliisi negamba Anet toyogera kati tukusindike mu kooti nange nesirika kati nibagamba tumusindika mu kooti nibagamba Jengo yagala kwetereza already tukuwa wiiki era nibamuwa wiiki kukomawo ennaku z'omwezi 2 November so Anet olinga ngamba nti ebintu bino bibaddeyo mu background bitambula naye enteesaganya ziganye naye ate nze siri muntu wa mawulire mu bulamu bwange ate esaagala kunoona muntu kyova laba n'abagamba nti ebinyogera wano byonna okwogera tumuteekako birala si yonoona muntu si yonoona Jengo si yonoona pasita si yonoona church kubanga njirimu ngisabiramu ne ku Sande ojja kundaba so kati ebintu ebyo mbayohereza fayiro mu kooti kati ennaku z'omwezi 2 kujja wano ntitwetereze bo bamusindika mu kooti bwe batuuka mu kooti ne bamusiba okulwa okumenya endagaano ebyakola ziri zeyakola kubanga yateekako omukono gwe ate n'amala n'akola ki neyegaana ate omukono gwe guli n'abantu gye bali kati awo natuukawo ne bampita natuukawo ne ssaawa nga 2 Jengo amaze okuyingira ekkomera kooti twagala tegeera ebyali mu kooti kati kooti bitwayingira mu kooti ogwasooka basooka kumbuuza nti Anet omusango oguno ogumanyi ningamba yes naye tibambuuze newe tibambuuza kubanga tiwalina omuntu babuuza bwe twayingiramu ne basoma omusango ne bagusomera Jengo ogw'obutalabirira mwana okitegeera kati twamala okusoma ne bagamba nti bali oludde lwa Jengo ne lusaba nti nsooke ntuule naye tufulume kooti tutuule then balabe ekyokunkolera kati omulamuzi n'agamba okutuuka wano okutuusa ekiseera ky'okutuuka wano mwabadde kyabadde kitasoboka kyova olaba muli wano kati bwebanga mwakanya mwabadde mutali wano okitegeera kati nibagongezaayo ssaawa 8 kati butwaddamu ssaawa 8 ate ne bambuuza nti omwana wange kati bambuuza omwana wange nayewuunya nnyo fayiro okuva ku division police okugenda ku kooti yabadde talaga omwana wa pasita Igala kati lwaki bambuuza nti omwana wa Jengo naye ekyo ninkiraba ninsirika ningamba omwana wa pasita Igala nibangamba tobadde tumanyi wa Jengo kati lwaki wamukwata oba okitegeera kati nange ninyonyola n'omulamuzi netwogera nimugamba nze njagala obwenkanya sebo wekitiibwa obulamuzi kubanga tiwaliwo obwenkanya bwogamba nti emitwalo 4 yompa waliwo buli kimu nze mba nsula mu nyumba yenkanaki ate mba nywa kintu kyekyo mba nfumba omwana oba ogenda mu ddwaliro ki omudwaliro bwobanga ogenda mu ddwaliro otandikira emitwalo 15 waggulu kati awo bwomba ompa emitwalo 4 waliwo buli ekyo kyonna nsasula omusawo emitwalo 2
n'emitwalo ebiri nabo bwogenda okugibala nabo teziwera ndowooza bali 10 kati $3 million ezo kiriyalinga rent oli kyovola abamukwata zaagaana era omulamuzi n'agamba nti omulamuzi yagamba nti talina buyinza bw'okusasula ebintu ebyo kubanga tanaba kufuna ebbaluwa za administrator general talina buyinza kati nimbuuza omulamuzi kati nkole ki genda weeyiiye kati Aneti kyenjagala otegeera lwaki gwe wasalawo kuddukira wa Jjengo mukuza w'abaana mukuza w'abaana gwe baateekawo so oli wa ddembe okugenda ewa Jjengo nyina okugendayo okumugamba buli kimu ati omwana wenna omwana singamba nti nfe owange weka buli mwana wayiga alina okufuna omugabo gwe oba obwenkanya kubanga yiga yalekawo ebintu omwana ali mu myaka ng'emeka myaka 3 so obadde ogamba nti asomera ku ssomero lya mitwalo mmeka 7 oli akuyita maama si we kiri nze sirina buzibu ne Jjengo omwana wange sirina buzibu olunaku n'olumu bw'aba nkolera ekinjagala mba njagala ki bwebanga n'abadde njagala kumusiba nyina issues endala n'abadde ntagenda kumusonyiwa ku poliisi n'abadde muteeka mu kkomera naye byagamba nti nsitegedde omanyi waliwo omuntu aba ku advise naye akwenfu olaba Jjengo nawo mutuufu kubanga Jjengo talina bintu bya pasitayi ekyokubiri Jjengo omwana kati bw'aba alina abantu abamudrivinga abamusinga amagezi batamuwabula ekintu ekituufu tosobola kugamba nti okeera ku makya n'ogamba nti toweereza mwana wayiga buyanga ate olimu bintu byayiga oba oli mutuufu kati kyova olaba ningamba nti pasita Jjengo alina abantu abamuwabula abatasobola kumutereeza kubanga nawe emyaka 25 mwana muto naye ate n'atabuuza oba n'atagendera mu bantu abakulu ne bamuwa amagezi naye ate alina okulowooza nti ono omwana wa taata musaayi oba okitegeera musaayi gwe gumu nyina okukola ki nyina okumulabirira ekyo nabo bamugamba nibateekamu obujja oba okitegeera ebintu by'ekisulu ebitategeerekeka so kikyoyagala nga gwe what do you want wakyaliwo chance y'okubisetolinga oba mmwe mugenda mu maaso ante simanyi Jjengo bwali kubanga bwe muyita tukanye Jjengo n'agaana bw'akola endagaano nti agenda kukola kino ate n'akimenya awo kikulaga nti ayagala kugenda mu maaso n'entalo naye nze saagala kugenda mu ntalo nze si muli muntu wa ntalo kyova olaba ebbanga lyonna eryo tenaavaayo era tuwaliwo yabadde antegeera nti ndi mukazi wa pasitayiga oba okitegeera kubanga n'abadde nyina obwenkanya ate n'abadde nteekamu omusajja wange ekitiibwa kati oyagala biggwe bitya nze emitwalo 10 n'abadde ntagiganye wadde ntono per week yes wadde ntono okiwulira wadde ntono naye n'abadde ntagiganye naye erina okulya n'okunywa oba okitegeera then okwambala n'essomero ly'omwana oba okitegeera na rent ateekeko endala ayongereko ateekeko endala emitwalo 7 then na rent emitwalo 2 7 ye school fees mitwalo 2 gaki ga rent okay eyo emitwalo 9 yes 9 then emitwalo 9 egyo giteeke kwana per month azirina tezemanyi azirina ng'omuleezi ennyo muganda wange ng'omuleezi so kyoyagala bisobola okuggwa singa mukola endagaano anti tipamansi kubanga omwana asoma emyezi 4 emyezi 4 emyezi 4 ye tamu ye 7 oba okitegeera kati awo mukitereeze kubanga 7 eriya tamu emu so nze omwezi emitwalo 2 eri teekako emitwalo 4 yemeka si yenkaaga kati mu mwezi nze mba njagala 6 oba ontegeera bulungi n'ensanvu za taamu za myezi 4 taamu emu oba okitegeera kyoyagala bw'oba agendayo yes kinjagala bw'akikola ngenga tolina buzibu bw'atakikola tugenda kweyongerayo mpaka naye obeera nga maama asibye omwana simusiba kubanga pasitayiga yaleka ebintu buli katono konna kaalina omwana asobola okufuna munne kati kankubuuze kati osobola omwana omulala kutunga $1.5 million omulala n'atafuna
kati emu kitundu egyo bavaawa kati emu kitundu bwagamba nti ono nakuwa emu kitundu kamusaleko kati buli omu agenda atwale emitwalo 6 tikimala oba kagenda atwale emitwalo 10 ng'ezampa ez'okulya kiba kitamala naye omu atwala miliyoni emu kitundu for what? So ate waliwo abatalina tembuzo siina nawo era akimanyi era ekimanyi kugamba nti lwaki nakikola kyekyo kubanga n'abadde ndi mulungi naye siina lutalo nakyaki Jengo njagala agire obwenkanya si nze nzeka njagala buli mwana wayiga wena afuna obwenkanya buli mwana kulwekibwa omusaayi gwayiga njagala afuna obwenkanya n'abadde ntayagala kulaga amawulire nakugamba siri muntu w'amawulire era pasita yiga yabadde kyenkanya kyange oba ontegeera bulungi nze ngendera mu bintu pasita yiga byabadde atayagala yabadde atayagala muntu agenda ku mawulire kivola basi n'agenda ku mawulire era bagezako ku interview naye nagaana okitegeera era nalabadde nyingira mu kooti waliwo yabadde ayagala kunkwata ku mawulire naye nagaana naye lwaki kati navuddeyo njagala kujjako kiri oba kutereeza waliwo kugamba nti abamawulire oluusi mwogera ebitaliyo ntimanya bamutwala mu kooti balabalabala oba okitegeera tereeza ekintu nga bwe kiri okugenda mu kooti kitegeeza nti kyakivuddewo okugenda mu kooti kitegeeza nti kisobola kutuukirira Jengo oba okitegeera okugenda mu kooti tikijjako nti kyaki njivuddemu oba okitegeera nze bintu by'okweragana senga Jengo akusetolinga ebintu bino bisobola okuggwa era ne time y'okusetolinga ebintu bino yaliwo Jengo n'agizanyisa totegeeza anti nawali babadde bakati osobola kuwabira omuntu ate musango lutuuka mu kooti bagamba nti okugjeyo osobola kugujjayo asaawa eri yennyini tikisoboka esebo nange obbasanga Kingi Emmanuel ndi lawyer nkola ne Mutunja ndi Company Advocates awamu n'ekitongole eky'obwannakyewa Justice Care Uganda atuyamba abantu abalina obuzibu obw'enjawulo naddala nga obwa mukyala Aneti bw'alina fayiro y'omusango guno eryetya kuki kyekiriwo ekituufu omukyala ono ye mukyala w'omugenzi Pastor Yiga era olw'okuba nti area gye tukolako yeyo yennyini ebizibu by'alina yatuukiridde nga tusaba obuyambi okulaba ng'afuna obwenkanya nga nze natuta obuvunaanyizibwa okukola okunoonyereza ku bintu bibiri okulaba nti ddala ono yali mukyala wa Pastor Yiga nenfuna ansa nti ye waliwo obujulizi obujulizi we buli omwana gwabadde naye nenoonyereza ddala mwana wa Pastor Yiga nemukakasa nti ye okujjako nga waliwo ebirala ebivuddeyo so olwaleero nemmanya nti omukyala okusinza story gyayogedde omwana talina buyambi omwana talina kyakulya talina kyakunywa bwalwala wabeerawo obuzibu sente bwali zimujjanjabisa ne wasula omwana talina wasula n'omukyala so nalabye ebyo nemmanya nti ensonga ezisobola okuggweramu ku nsonga za famire tugenda ku famire poliisi wali netulaba nga omukyala ono ayambibwa process we yagenze maaso investigation zikolebwa file netwalibwa ku poliisi wali okulaba nga kooti eyise ekiragiro nti ddala omwana ono asaana okulabirirwa ng'alabirirwa omwami Pastor Jengo so ensonga ezikyali mu kooti zikyagenda mu maaso tusuubira nti kyonna ekinaavaayo kijja kubanga kiyamba omwana n'omukyala kubanga amateeka gatulagira nti ekintu kye tulina okuwa priority y'embeera y'omwana welfare of the child nti olwaleero kyetwagala kulaba ng'omwana ono omuto naye afuna obwenkanya akule abeere nga yeyagaza ng'abantu abalala bwe babeera ffenno kyetulafubanira okulaba ng'abaana naddala bamulekwa waba nga waliwo share ey'ebintu ebirekeddwawo bataata baabwe tulwana okulaba ng'abaana abo bafuna kye bateekeddwa okufuna mu mateeka okulaba nga obulamu bwabwe bweyagaza era kitusuubiza tugenda kugenda mu maaso kukikola ensonga endala nnyingi ze tuli mu kunoonyerezaako eri omukyalo nti tujja kukoma ku kino kyokka oba twagala obwenkanya bukole ki
buveeyo. Waliwo chance yonna singa Jengo avaayo n'agamba tukwatagane tuteese oba mmwe ebintu. Yes, no. Ensonga zino za kuteesa. Oyo omwana muganda wa Jengo. Ne baligendawo ba Luganda musayi gwe gumu. So ekyetaagisa kyokka si makooti. Just court ebeera last resort. Nti singa olwaleero omukulu avaayo n'agamba munnange muganda wange saagala abonebone akantu akaliwo ke kano tambuza mpola mpola n'obulamu bwe bugende mu maaso tetulina buzibu kye tulafuubanira naye si kubeera mu makooti.